Bannayuganda babadde bakyali ku kyakuwaayo Mabira eri kampuni ya Skol ekola sukaali erimireko ebikajjo. Waliwo enteekateeka endala NTV zeetegeddeko nti ettaka okuli ekkomera lya Isimba erisangibwa e Masindi, gavumenti eyagaliwewe kampuni ya Kinyala erimireko ebikajjo. Okusinziira ku kiwandiiko NTV kyefunyeeko kopi, Pulesidenti yasomedde ababaka ba NRM mu maka ge Entebbe. Museveni yategeeza nti ayagala Isimba nalyo liweebwe Kinyala kyongere ku bungi bw'ebikajjo. Ssaabaminisita Mama Mbabazi akakasizza enteekateeka zino naye agamba nti bakyebuuza. Ettaka lya Isimba tuteeseko akakiiko akaba minisita bagende balabeyo bayogere n'abakulembeze beeyo. Ku byamabira, ababaka ba NRM ababadde mu nsisinkano ne Pulesidenti bakombye kwerima nebawera okufaana obutanyagwa okulemesa gavumenti okuwaayo Mabira. Ababaka bagamba nti ku mulundi guno Pulesidenti Museveni bambuulidde kati nti ebyamabira abiveeko kubanga biyinza omutyabira akalimu obuwuka. Oba ng'ali kwenda ettaka ly'omu Mabira agule ng'abandi bwe bagula, aleete empiiya atuwe tegende twafunye sente mu Mabira tututeye mu bintu by'okuzimba amaddwaliro, ti kugaba bugaba ettaka ku bwereere. Nga ba NRM twagenze okulaba nga 92% fenna tetuli kwakuwaayo Mabira. Twagala kulaba ensi ekulaakulanye etya nga fenna twenjoyingiramu ne tumala guwaayo buli Mabira. Oyo Mabira kati ate abantu ababeera awo n'ebisolo. Naye metta tumuwaga abuwe nti awo twabuuse tetugenda ddi kuwa wano mu Paalamenti ate era tojja kulifuna. Kubanga mufujitiriza nnyo okufuna ebyobwereere nga bannayuganda babibawa nga amagoba ge mujja mumwe mufulumya bufulumya bweru. Abalala mbu batuuse n'okutiisatiisa nti singa Pulesidenti tawuliza bye bamugamba kyandibaviirako okwabulira NRM. Kyo ky'okuwaayo Mabira baba agambye nti akiwaayo buli abantu bangi nnyonyo standi yaffe ekyali nti tetusobola kukkiriza. Baba akiwaayo tuyinza okonsidalinga ekibiina n'abantu abaatulonda. Kubanga abantu balonda kikulu nnyo okusinga ekibiina. Waliwo ababaka abakkiriza nti tuyinza kukozesa degraded land. Waliwo n'abo abatakkiriza. Tugenda okwogera n'abakulembezi ab'ebyanga eyo kati ndowooza kiri mu district 3 Mukono, Buikwe, Kayunga. Pulesidenti Museveni kigambibwa nti yabasuubizza batwala mu lusirika bongere okwogera ku nsonga eziruma eggwanga. Jingo Francis, NTV, akawungeezi.